Bombo,
Endagala erifuuyira omuddo kkala funa ebikoola bya payini ebikoola bya payini funa ebikoola byo kalituusi byonna nga bibisi oba osobola okufuna ekiro nyanya bifumbe mu litaasi 10 byesere teekamu ekisula ng'akajiiko kamu ng'obifumba biteeke wali bikole eddagala eryo ly'ofumbye funa jampeke emu teeka mu litaasi 16 fuuyira omuddo gwegutakala genda ebulenga oba ennansana oba ku bbiri ekisula jasi kijiiko ki eryo lyeddagala erifuuyira omuddo obuzibu bwe tulina ŋŋenda ne mbagamba nti twewano mu central twesaasira nnyo lwaki nayisewo wano n'esente zange ze bankuŋŋanyiriza wamma maama zirwa ebyotyame bampadde kutiya y'essente eno naye nze singa oli ambuulira tetutunda ebweru wa buganda tebawadde banaeitonda muoligoni yawa banaye kutiya ekyaliwa njagala mumbuulire kiki kyetutunda ebweru wa bugandamugatonda muligoni yawa mubanankole mubasoka kitegeeza fenga buganda tetulina kyetutunda bweru wa buganda si bungi naye tuli bangala obunani zino nteeso naye kati ezo baziyita nsuka kuba nzenzesomesa obuzibu bwe tulina buli bumu twagenda ne tugira eddagala essungu yenkumbi efuuyira buli kyetulima eddagala ezzungu eryo buli lyolifuuwa ku ttaka lyokyettaka emyaka 6 omwaka tufuuyira siizoni mmeka gyemyaka 18 kutambula fenna naalikuguza n'amala nakugamba funa ekigimusa ekigimusa buli lwolina okulima olina kuteekawo kigimusa olukukola kati eyo yembeera mu kitambulira okyogerako anti musoga bategerera kwana mwetaano onze kali naye nga amazima amatuufu eri teriyo bomateri kambuuze mumu abali wano wanani atalina mwana buli alina omwana toddayewo n'ogamba nti nkutegekera abaana tubateeketeeke so si kubategekera lwaki omwana bwona omuteekerateekera tajja kumanya gw'oyise kutuuka w'oli yensonga lwaki zimu yasaanawo tutambula fenna nze kati bano bonna ng'ogyeko oli wama maama jangu njagala osooka otunuulire mukulu munnange ono mulowooza akaddi y'emyaka oba mbeera akaddi y'emyaka si myaka kati bwali awo alina ebimubuuba alina abazzukulu alina n'abaana abakyamubanja kimwetaagisa okubanga buli ku makya
aina okunywa kututa naye ngende simfuire yadagala zulu sisi ekyo mama ono singa jewange ate alimu embaga kumi obuzibu bwe tulina buli bumu ndi musajja musiraamu ate yusa njagala mumpeeyo imaamu omu ow'omuzikiti nga yeevuga ku mulo oba omubuulizi omu owanjerika ntyaki nga yeevuga baawa baayo babiri sifudde babiri bokka nti imaamu wuno nga ziwa mufamire engagga mumoto abano motokanawo ate saagala buno buyongeza njagala moroka nsajja omubuulizi omu owakyate omu buganda gyali naye ng'obuzibu bwe tulina buli bumu be bakulembeze abatuliowo emyoyo naye nga teriyo kkanisa eterina ttaka kuberako ebintu bibiri tooyina kkanisa naye kati baabayamba emabega eri baabateekangamu bukola nga basiba busibi wano kati baabafunira amasaati ye muntu buli mwaka alina okusabiriza